kakati ebifo ebimu minisita yalagidde nti bibeere nga bisobola okukola okugeza nga arcades yabadde aziragidde ziggulewo ebifo ebisobola okutunda emmere gamba nga teekaawe ng'omuntu asobola okutuma owa bodaboda oba n'alagiriza emmere ku online ne basobola omuweereza emmere owa bodaboda n'agimutwalira naye ebifo ebisinga byonna byonna ate nabyo biggale. Eno ye Cafe Javas eri wano ku Parliamentary Avenue yaggaddewo dda era singa osobola okulaba obutebe bonna babupakinze munda wali bonna bonna babutadde ku mabbali buli packed si waggule bagaddewo. Kakati weebuuza abantu abasobola okugula emmere mu teekaawe mu restaurants mu bifo nga bino bakola batya mu nnaku nga zino abatasobola kwefumbira kubanga kati ne Nando's wali tutuusewo nawo nga waggale ate ne Cafe Javas nayo nzigale. Almost ebifo byonna byonna ebirirwamu byonna tebikoze newankubadde minisita yabadde alagidde nti byo bisobola okutunda emmere abatasobola kwefumbira ne babeera nga basobola okutuma ba bodaboda oba abantu abalala bonna oba companies ne zibagulira ebyokulya ne zibatwalira naye almost ebifo byonna bye tuyiseemu byonna byaggaddwa tebikola. Mpozi oba oli awo nga bwe baggulawo abantu nga tebalina ntambula baani abanajja okubiryamu? Ekyo ekibuuzo kiri wakati awo gwe nange. Kakati eno ye Nando's nakyo kifo abantu bajja ne batuula ne balya. Tubadde tulowooza nti tunaasanga nga waggule abantu nga basobola okugula ebintu nga batwala mu maka gaabwe oba nga batuma abantu nga babodaboda ne basobola okubanoonera ebyokulya naye nakyo nga bw'okiraba nakyo kiggaddwa tewali kutunda. Mpozi oba oli awo olw'okutya nti singa baggulawo abanajja okugula banaavaawa. So ebifo ebirirwamu nabyo biggaddwa biri closed. Kizibu okusanga ekifo kyonna ekitunda ebyokunywa oba ebyokulya newankubadde nga minisita ow'ebyobusuubuzi yali agambye nti basobola okuggulawo ne batakkiriza abantu bangi kuyingiramu naye ng'omuntu asobola okuyingiramu nga bedistansinze bawadde space n'agula ekyokulya teekaawe n'atwala eka naye ne Nando's nakyo kiggale. Naye ebifo ebisinga byonna byonna ate nabyo biggale.